low network. You can still akawewo katandise nayita munno ne munnaayite munne omugambe ajje tuyigemu ku bintu ebimu ebyetaagisa awe loud and clear. Gye baliko yita munno ne munno ayite munne omugambe muzeeyi Isima atuuse. Obudde tulina butono kubanga tuli mu kutambula. Mbaaniriza mwenna abagenda okubanga muzze yita munno. Tulinamu obuzibuzibu ndowooza mu traffic naye ndowooza yita munno. Awe loud and clear. Tuli clear. Brown sugar makanga Jaffa. Yani oyo. Muli mutya mwenna mujje tuyitemu ku bitulina oyitamu. Yes, nesanze ndi luddawa. Anti twatambudde. Yes. Simanyi mundaba bulungi. Oh mama. Mbaanirizaako mwenna gye mutuusizzaako engalo bye mukoze olwaleero lunaku lw'amaanyi nesanze nga nange ndiko mu bibuga byanjawulo tambulamuko. Mbaaniriza mwenna ku mukutu guno hotspot, abazadde abato abakoze buli kyamaanyi okulaba ng'olunaku olubeezaawo. Mwebalerabirira famire zammwe, mwebale kwagala bazadde bammwe, mwebale kwagala baagalwa bammwe, abaami bammwe, okuyisa obulungi abantu. Byonna mbibeebaliza byamaanyi. Nange Allah nkuumiddewo alhamdulillah. Siina buzibu bwonna. Siina buzibu bwonna naye simanyi oba mundaba bulungi. Kanyongezeemuko waggulu awo. Is it like this? Kantu kapya kangezeko katiriza good. Awo wennyini njagala okugamba, njagala okuyitira mu bintu ebimu era nga ensonga lwaki nkuyitira mu bintu bino oyige gwatafunanga mukisa. Twafuna omukisa okwesomesa ku zino platforms, tuyige ebintu bingi. Next time ng'omachuwalinze gwali 18, gwali 22, gwali 28, gwali 34, gwali 40, obenga osobola okuba ng'omanyi nti topapa obupapi n'oyingira mu kintu. No, okitegeera. Kati wano woyina okuyigira kuba maaso eyo ojja kwagala okufuna ofiisi. Tonnamanya bintu by'oliba kwatako bijja kukwatako maaso eyo. Naffe twalinga titubiriiko, but okuyiga kintu kirungi noba ng'omanyi one day one time obuvunaanyizibwa. It is a calling eri kukwata nobeera ng'olina okukola ki okwesimbawo mu kifo. You need to talk to people naye nga byogenda okugamba abantu tobimanyi. Oyinza oba oli popular ng'abantu bonna bakwagala naye ne bakugamba jangu oyogere mu bantu. Ebyokwogera nga tokola ki tobiina. Wano wenjagalira okkakkane ompulirize. Omulimu gwe musinga okukola gwakunvuma. Naye ebyo byonna nga tubitadde ku bbali, njagala okukujjukiza nti nabayigiriza nti waliwo ekintu kye tuyita misguided energy. Bintu bingi bye tukola mu nsi n'omala n'oddawo n'ogala neeku olwo eyo yali energy yange nagyonoona, oba kino lwaki nakikola kyannyonoonera energy. Akantu ako otera okkeesangamu. Oyinza oyomba ne mukwano gwo ne mwereegaleega n'oyogera ebigambo bingi ate okkakananga enkyozi eyo n'olabanga olwo olunaku wamala ki budde. Mu luzungu kye tuyita misguided energy. Naye misguided energy eno gisanga ne mu politics naddala mu bintu nga bye ngenda okuyitiramu olwaleero. Kakati bw'olaba nga Uganda we tuli nti mwagala abavubuka okyusa power, muleeseewo ekintu nga people power, ne mukwata energies z'abavubuka zonna ne babeera stimulated ne muzicollectinga, ate abaziriidinga ku top n'ogimisguidinga nebanga topido. Omanyi topido ng'ekoze misguide oba bomb oba zino flames z'emmundu abajasi ne bagamba nti omuntu bamukubye, okitegeera naye nga tetugenderedde kolato. Tukigamba misguided energy, kigambo njagala okitegeere, ekintu kyokola ne kikukooya.
ate nga tokifunyeemu n'ozuula luvannyuma nti oyo noonya obudde bungi ovumya abantu okoze owemudde wejjeemu buli nsa weefudde nti no gwe revolution ogitegeera nnyo era Uganda ogyagala nnyo gwe epitomu y'okumanya Uganda oyina okuba ng'oli sure otherwise olidinga abaana abato ne bakugoberera n'atuukayo nga bambi byagoberedde temuli weewano wenkugamba people power erina misguided energy temugikozesezza bulungi by youth temukozesezza energy bulungi by acquiring knowledge okumanyira kwabo abaliwo okutegeera ebintu wabula mwestimulate nze mu mbeera nti era omukadde mu insulting muvume mulage mbunne era mmwe mukoye mwekyaye my friend ne bwogenda mu magye oyinza okuba ng'oli jeno ne bagenda awantu ne bakubirawo muganda wo ne bamumadalinga olowooza lwaki bakujjako ku komite enoonyereza because oba ofuuse conflict of interest ojja kukozesa ojja kuba ne misguided energy otta abantu nga bw'onoonyereza tebikwatagana kubanga olwedde gwe basse mwana wo gwe basse alinako oluganda ku ggwe wano ne mu nsi zonna ezitegerekeka ne woba nga omwana bakedde ne bamutta ng'oli detective toyinza kukuwa musango gunoonyereza why you may face a misguided energy oyinza okutta omuntu in reaction yes bakuwummuza ne baleeta detective omupya irrespective of the pain wano we tubagambira nti muyina misguided energy ne muvuma abantu temuwuliriza kati ne mubeera used how politics obeera osinga kwagala weakest opponent ajje gwoba ovuganya nga wolaba mupiira Manchester eyagala samba na Swansea gikube mwenda eyagala samba na timu ziveyo mu mase mbuno Lyon Ligue 1 teyagala sanga Barcelona teyagala sanga Real Madrid. Why do I use these examples? Bino bemumanyi mubera mbyame pira era gundi mbuno Hazard nakoza ati I bring you the best examples that will fit your understanding. Awe loud and clear. Kakati mudidde energy yonna ne mugicentalinga kati bali abamanyi politics ne bayuzinga energy yammwe ne bagiwugula batya ne muconcentratinga mu kuvuma Besigye muvuma Besigye muvuma Lukwago ne muvuma Nsereko Ssemujunganda nga gwe mulina okuteekako amaanyi waali yeorganizinga yeekwipinga yeetegeka yegendereza slow but sure Nabagamba lips cleaner, but the old one knows all corners. Mwena muliao, walabya full figure nga ayogera nga genuwensi ayimiridde wano. Mu maaso go, olowooza kya kisiru. Tomanyi kyagoba, babuulire banno. Kati oyinza okugamba abakazi abali eyo nti full figure byabadde avuma bya kisiru. Omanyi abakazi bameka abagala omumitinga ku president. Full figure is full of pride. Ayinza nofuna omusajja n'amuwasa embaga. Ugandans obwongo bwammwe bwangu kati abantu bonna baga full figure yana president amanyi full figure no ate na president ayina kyamanyi kasa yavuddawo nga byo biwedde. Yes soke muleke ku simu eno bannange mugambo oyo mukitegeera ebino byembagamba misguided what energy mugitunuulire mwenna amaanyi gagenze gabakendeera muconcentrating awatali watuufu ne muleka kituufu ate ne mukubawo nnyo week in week out muli bangu bakudaivatinga ne baleeta bulesi bya Kenzo mwenna ne muwunga ne badda ku bya Kenzo kati bagenda bavugira mu line eyo kino kivaawo kino kiddawo kino kivaawo kino kiddawo mu weekends mugenda mu mbaga ya Leema bakuba amawulire ga Leema mubeere ku bya Leema bano nga bali ku paperwork betegeka bali kurutinga buli gwe beetaaga oba Buchamani Museveni gwe yeetaaga oba full figure mwe najja baleeta why temuli focused kasta energy ziba nga ziri misguided gyosanga jojjawo kati buli ava ku mugenda efuuka kaasa wano abayina mugenda tuuka mudde wa Dr. Besigye why wotunulamu omuntu avuganya mu kalulu ne bakuwangula
no keeping a relevance mpaka kalulu akaddako nga toina position ye gwoba strong. Dr. Besigye yali strong. Aba baliwo kati mwe abaliwo ba youth kasita mu missing an opportunity. Abasinga mugenda ba depressed, abasinga mugenda kufa, abasinga mugenda lwala ebirwadde, abasinga mugenda kwekyawa. To maintain relevance kintu kyamaanyi nnyo. Temulowooza nti Besigye tategeera abantu bonna baganyo believinga mu kintu kyamwe aba people power because muina misguided energy. Mwogera ebitakwatagana omubuuza kino n'ayita kino ne baleeta ebisajja ku TV mbuno nabo balinza abagenda okugamba Segirinnya zenne bajjo bagenda kwogera eri eggwanga. Which country mutemutegera lwaki babateeka ku TV mmamudde ne mwewaga kati bajjo yali ku TV. No, we are exposing how low thinking you are. Bebano bali representative bo people power Segirinnya bajjo abitekisi katigoloze ensekiriza mu ebyo. Why mumuli excited by TV? Ye goloza bamutadde ku TV kuba wa amaanyi. No, bamu exposinga nti these are the type of people led by the other person. Babuchaman, these are his friends. Kati buli kyejjayo yakiraga bano bonna babadde mikwano gyoli to categorize your leader in the sect. Mwe batamulabirawo omuntu walaba nti Buchaman yabeera advisor for 20 years. Omuntu walaba mbula bejja, omuntu walaba bakulu bajjo Segirinnya golooza ayinza okukwasa power. Abazadde Kampala babakwase power. Tewali muntu mukulu no basirise babalaba nenga bamete bagenda bawa kintu kino kyenkuganye nti misguided energy. Naye ngeva ku ki wesanga nti today we have social media. Whereas osanga Bobi Wine yandiyagadde kicontrollinga naye kyamu overwhelminga nti takiina ku control. The best mistake gye yakola kwe kugamba nti people power is everyone. Teina entry and exit. Ne NRM massive party eina rules and regulations. Temuli kibiina, temuli organization, temuli kintu kyonna. Kati kizibu nnyo okutegeera ani wa people power ani atali. Ekyo kina disadvantage ki you are easy to infiltrate. Buli abalina anyaawo si wammwe naye mmwe temutegeera kubanga kituufu muli bato ate okuyiga temwagala. Omuntu wajja okuyigiriza ate oyomba ovuma oli wa mukambwe. Kati ekyakola akwesonyiwa bantu bakulu bangi nnyo abandize ne boogera byenjogera era nga bandaba byembagamba bye bituufu naye abantu tebasobola insult. Nze nina bulletproof ya insult. Munvume ebintu bimeka, munvume ebintu bimekedde naye nze wengamba ku muntu ngamba Isima oyogedde bubiko naye nga munvume ebintu bimeka naye nga nze nkuyita nze gwe teekaawo ovume. Oyina jjajjawo abeera ebweru, oyina jjajjawo abeera ebweru ng'ayogera n'olulimi lw'ensendala. Wandibadde onjagala bwagazi nompa ekitiibwa sibasabye bingi nini muddaawo kalabe biki kayiika endusu wemba njogera gye muli for almost 30 minutes okujjako nga tewasoma biology olowooza siina saliva glands wanomba mba ndisiimula nkuwadde ekitiibwa nene kigamba ate enjiika endusu kubanga gwe tolabanga ku Soviet zibeesiimuuzi oli mu kyalo oli eyo wala onyiigira bunyiigizi ondaba nze yenze mmwe njagala obbajjukiza sibanyiigiramu abandaba wabula mpisaawo message mujongereyo otegeere wooli ne woba oyina mukwano gwo nga mu butuufu ye buli wakuyita buli yakola program ne mugenda era otandika ofeelinga nti oyina less of a role mu bulamu bwe era ogenda okwesanga ng'ofunyeyo omuntu we mumakinga roles mwenna n'ogamba ne mukwano gwange njagala kutegeeza ki mu bino bye nkugamba. Most of the time oyina owuliriza mu politics, oyina okkiriza bakuliidinge oliidinge, oyina obuteetekako self entitlement, oyina okkiriza ekintu kigendenga wookiraba by learning from those around who have been around. Gwe toyinza lowooza nti oyinza okugulabinga power nga how by talking. Abantu abagulabinga power siwe batyo ezo zonna ensi ze mwegomba yemmenya abantu bayiika ku nguudo
naye kitwala a lot of time. Wetaaga okuba n'abantu abali soba ng'olina revolution, wetaaga okuba ne cool heads, abantu abasobola okuba calm n'engeri gye bapresenting ensonga country n'ezaagala. Olina okuba ng'olina issues zonnyonnyola abantu ng'okugeza nti Makerere we baagigadde ne baleeta abajaasi gwayagala okukola revolution tekikugaana kukola empty promise cause right now toli mu office naye toddaawo ate n'ogamba nti ate inside no gw'olina kulaga nti olina alternative. Newe mwandivuddeyo ne mugamba nti Makerere ffe tutwala power tujja kubawa tujja kubanga tusasula emitwalo 8 kizaamu energies. Temuyina energies. Abantu bangi nnyo babawuliriza, abantu bayagala ekintu people power, abantu baagala change, naye abantu si basiru tebayinza kuddira kujjawo Museveni ne bazaawo atamwenkana. Bamugisha muntu bonna bali ku minzaani, Besigye mirundi ena akyegezezaamu. Bannayuganda ne bamubba era basigala awo kale kyayika bamubba ne kale kasiteera. Why? Gendo labe basengo bavuganye emyaka kuva mu 7. Gendo labe bano babukali aba Nigeria bavuganyize banga presidency wensi sike kintu kyovuganye just like that. Oyino kuba super organized mu njogera, mu soliciting sente, mu nkolagana, mu kwewombeeka, mu kwagala bannaddiini, okuwakali kya leaders ekitiibwa, okwagala pawo mujja ku muntu. Oyina okuba very cunning kuba si ekintu kye bagaba. Naye mwe mulowooza omuntu ayinza okuwa power. Mwe mulowooza by talking by comparing America ne bafunayo akabaluwa ka mu America ne batambuza akabaluwa. Teri baluwa eyinza va mu America nenyenya government mu Africa. However, bakolinga regulations nga waliwo ekiriwo. Naye tewaliyo baluwa muntu gyaba akulimba waloya Boba Musedamumbu Trump ayinza ogiwandiikira Museveni. No, bakola countries nga zina buli nsi yefuga. Whereas waliyo ziri Spiria zifo jizani naye ate protocol ndala mwezenenyeza. Ate government nyangu yakwewozaako. Toddaawo n'olowooza nti gwe ngo individual oyinza owandiikira Trump mbuli bakolewo reaction. No, babuuza government. Foreign minister najja nagamba okay ndowooza kitwala bubi naye tugenda kitereeza. Okay, mugenda kitereeza ati alright. Eyo ebbaluwa yo neefa n'olinde endala. Mulowooza bbaluwa mmeka eziwandiikiddwa okuva Museveni watufuze. Sometimes mbabuulidde in Africa we don't need democracy. N'abazungu si gwe baleeta. No, baagala peace. Are you at peace? Kubanga obudde bwe mumalanga mulwana bo tebatunda byakulwanyisa byabwe, tebakola extended business zaabwe. Foreign policy ino baguze ino kutunda ebintu bingi, balina okujja bajje mu Africa bakola ebintu bingi nti muli mukulwana. No, baagala peace. Solonga azo omuntu abafuga nga muli wamu nga mulina kye mulya. Nagamba tuyina low per capita income eri low. Gwolowooza government eyinza ojjongeza amwagalo gijjako. No, eba maintaining awo. Kuba buli alina power amwetaaga. I'm telling you, omuntu takulimba nti power oyinza okukeera n'omufuna obufunyi haramain. Got Museveni abadde ne generation nya ojjawo power ziragewa. Si Museveni yeesibye nawo kati pira ezimusibyewo ndala nnyo kuba n'abazzukulu abazaalibwa abaana abava mu West kati nabo bakiraba ate balabanga kigenda kitya. Tebakulimba mbu tulina embeera eyinza okuddawo abantu ne bagamba nti pawa wuuno bagenda mukuwa nedda. Museveni ayinza oba yatandika najja n'awamba naye abaddewo generation yezi 3. Mulowooza General Muhoozi atunudde butunuzi. Mu Africa goyinza okuba nga taata wayinza okuba walinga akuze omuntu najja lagamba era taata wabadde mukulu w'ekyalo n'olw'ensonga eyo tugenda kujja. Omwana ne waba yasirika ati atuuka n'avaayo. Mbabuulira mulina okulaba gwe weebuze lwaki mutabani we tayogera. Why? Alinze president ajja amukubira saluti gwe muli kyolaba. Nkutidde mbagala nnyo otherwise mwenna abandabye
njagala obbajjukiza mu bitiibwa eby'amaanyi ennyo ti mpulira ebintu bingi nnyo ng'abantu bagenda ne bagamba abantu b'ebweru bakozesa wifi wa bwereere nti era Uganda mukozesa nnyo wifi musasula. Muganda wange wenna ali e Uganda nkitegeera internet e Uganda edduka ku speed internet bagisera e Uganda in Uganda's perspective. Netoyogera ku bya internet nti bagikusera n'ogikomparinga n'ebyebweru. Abantu ali e Uganda nga toli bweru ebintu byebweru byesonyiire ddala w'olijja olibiyiga kuba mugende mwogera ebintu abo ne babeera ne beewuunya nti tuli ku internet ya bwereere. Sente ze tukozesa otteeka ku internet nga oluusi tetugikozesa negikozesa ozimanyi ozimanyi mulekerawo ebintu bimugenda mwogera oba tomanyi kintu kireke. Oli Uganda yogera nnyo ku biri e Uganda nereka ab'ebweru ebintu by'ebweru biviireko ddala. Internet tetulina ya bwereere tetulina we tusanga internet. Yes waliwo ebifo bingi nnyo wali wifi bingi naye ate tekitegeeza nti tojja bana internet. Balina internet abantu balina internet ku masimu balina internet everywhere. So eyo emboozi gye muddako mbuno muli ku internet wa bwereere era okitegeera internet mukozesa ya bwereere eriwo yonna muganda wange jangu wanamma gwamanyine ku bya internet eyaawo lubega abantu bagamba Uganda nti internet mukozesa ya bwereere. Ani akugamba isimu kati sima kankuli ekintu kimu abantu beka balowooza nti ebintu by'ebulaaya abantu bakulabe actually bulaaya ebintu ebisinga obungi bye expensive nnyo okusinga eka. Kati gwe isima kitwale bwoti ngenda kukoya analysis katono nnyo nti buli kintu kyonna ekiri eka ekye Uganda gwe tumanyi nti nekyebulaaya kiba kikubisa muteeka emirundi ng'eno oba etaano. Ab'Uganda bagamba balina bizinesi mwabebweru kati kankolage ekyokulabya ku isi. Oli musajja mukozi ono muganda wange mukozi kati ono kababulye ku bya ebulaaya. Kati isima internet ogira abantu bagamba nti yabwereere gwe tumanyi n'abantu abamu abali eka ate ab'ebulaaya nibo basasulira internet. Ate kyo mukikozesa nti kisambu kubanga mmwe mulina ya bwereere kati mbagulire isima kankolage internet yawa n'ebulaaya esookerwako kubanga wano ebulaaya ebeera package bakwa internet nga kuli ku internet ey'okusimu ne internet y'omu nnyumba etandikirwako entono nnyo ennyo ya korona 7 korona 7 bw'ozikubisaamu ezeeka bahuuliranga 7 ejeeka giri mitwalo ndowooza baana mu 5 korona 7 eza wana Denmark naawe agule mitwalo 5 internet okiwulira isima naawe agule ey'emitwalo. Abantu abalowooza nti bulaaya isima nti no bulaaya si wa bbeeyi balina okukola okunoonyeza bategeere. Kati kankulaga ekirala isima ekyokulabirako ekitono gwe isima okimanyi nti waliwo egenderezaako nti omwana waawana ebulaaya asookerwako kuba abantu beka bagenda balowooza nti ebintu by'ebulaaya ebisinga obungi bya ssente simanya ebisinga bya bwereere simanya bya ssente entono. Isima olaba omwana wa bebi kiraasi wano kankulaga omwana atandika okusoma wano bebi kiraasi okumutwala obutwazi n'azannya asookerwako manyi sente zatasula isimu ekitono ennyo asookerwako asasula 10,000 za korona 10,000 za korona gavumenti tezikuwa goyino zino nyozisasule isimu ezo 10,000 ate omwana wano jukira asasula buli mwezi zibeera bya ttaamu nga wolabye kanti abaana bawa sente ttamu vema myezi 3 omwana alina okusasula school fees ebyawano bya buli mwezi omwezi gumu omwana gwagenda kusomero kumutwalayo okuzannya atasula 10,000 za korona ze milioni 2.5 eze Uganda. Mugira mukyabeere Uganda muwulira nti ndo ndi omulesi oyo yasookerwako omwana atasula buli mwezi korona 10,000 ze milioni 2.5 eza Uganda. Kati sima akantu akalala kankakulage kugamba muntu weeka abategeera ekintu bayita bulaaya nti bulaaya n'akubadde nti abantu abeereyo bagagga balina ssente tuli mu winta nti olina owulira mu kantu ate isima bafulumya. Kati kankulage ekirala ekyokulabirako ekitono olaba transport wa wano transport wa wano asookerwako kubanga wano
tewaliwo byagamba nti no baate munange ensaliraako wano zones mwe batundira tiketi gamba nti zone 2 zone 3 kati zone zitandikirwako atugeze okuzi zone nga 2 ebeera ya mwezi ogwo isima ya korona 5 korona 5 je emitala 3 mu kage je Kampala tugenda kalombo isima Uganda osanga omuntu anabasula ekyengera abasula najjera abasulawa abalinya taxi ona kasolo kwera nga alinya 1200 ogenda okudda 1200 1004 zikubiseemu ogenda gena kulaba ngo omwezi akosa 12 kati mtwalo 12 nowe mtwalo 36 level ogiraba bali eno kwegamba ogoita bulaya olaba aluna abanyonyode nagambo mu eno ate beno okiwulira kuba musukonyoma abantu noddeeyo olina ka internet sisimo oli omulesi bakutuma omulesi oleeta ono buno obudde bwe tuli mu ssaawa zino ngoga nti oba omulesi osobola ebweru kati muve mu muzannyo baana mmwe wano we muttidde ne struggle yammwe babaana aba people power aluno oliwa people power bammalamu amaanyi ate batya anti kubanga isima lwaki bammalamu amaanyi oli muvubuka yabavubuka ati kakati ffe bw'oyogera ku bintu ebitagenda bulungi nga bakuyita mukadde nammwe ate gwe omuvubuka bakuyita mukadde isima kubanga abantu bagamba nti bannange twetegeke tulina okwogera nga twogera ebintu twogere ku policies isima tebaagala abantu babuuza bibuuzo naffe ffennyini baatugaananga okubaako bye tuddamu tokkirizibwa kubuuza ate nakubuuza tolina mwanukula olina kwogera kintu kimu Bobi Wine kyokka kyolina okukola ekyo kujjako Museveni Bobi Wine kumuvuma bannange twogere ku policies abantu baagaana ng'education bakubuuza ddamu kimu ebeereremu neŋŋamba bano abantu bajja kusoboka isima songa ate isima muwulira nze ndowooza mwongezeeyo vidiyo etuke ku bakama bammwe misguided energy so ate nze ndowooza isima nti buli muntu yayagadde change bwe ndowooza aluna change wandijyagadde otya nze change eyanga actually n'ayagadde change kuba nze omuntu oyo omuzeeyi atukulembera omulaba nyinza okuba nga sirina nnyo kyemuvunaana naye ate waliwo ebitagenze bulungi naye ebitagenze bulungi ebyo isima bya buli muntu naawe wakaawo nange ewange waliwo ebitagenda bulungi kwegamba ebitagenda bulungi tekiri just ku ye tekiri ku ye ebitagenda bulungi isima tebikutta wadde okusaliza omusango mutegedde bulungi nkutegeera nti ebintu ebisoba ku bantu biyinza okusobola ku buli muntu yenna newobeera pulezidenti newobanga gwe isima newobanga yeggwani kati nze kyenje yange gye naalyagadde omuntu bw'abanga agenda n'agenda mu kitiibwa kubanga mayindi isima nti oba oyagala oba toyagala omuntu asobola okubeera n'ebintu byakoze nebisoba n'abako nebyakoze nga nekenzo yagambye mbu kyenji eyo tayagala change ene ya grabbing nti omuntu newobona omuwangudde ayinza okukulekera buluzi ezo omanyi kenzo yasaze eddiiro omwana yasaze eddiiro oli omwana asala eddiiro mu magezi ate kati oyo n'akantu akalala muganda wange ne kano kakulu gwe isima njagala abantu osooke beebuuze nti gwe owuliranga mu bulamu bwo bwonna olina okufuna change naye yo kyenyi gyogenda okufuna nti isima osobola okukera ku makya n'ogamba nze nzijjawo isima kubanga simwagala mpulira nga saagala namulaba naye watudde neweebuuza nti osobola okujjawo isima abadde bafe 10 ng'onaagenda okugira okuba nti tabitegeera nga bagenda kufa 10 ekyo watudde n'okirowoozaako anti kyetubagamba nti musobola okujjawo mu 7 ate ne muddabuza Uganda mabega ekibu kya Uganda nze kyendaba kiri ekintu kimu isima nti abantu kyenyi baali gyagadde naye ate teri muntu ayagala omuntu agenda kusikira muzeeyo ono ng'ate ali wansi nnyo w'entegera y'omusajja ono manyi ndiyo bannayuganda tebaagala muntu alina kubeera mugezi nnyo okusinga Museveni naye ate baagala omuntu ng'asobola okuba omugezi okumwenkana ali anda Museveni abantu baaganye isima abantu baagala omuntu
tiwali agenda kukkiriza abantu baganye abantu agala omuntu asikira omusajja oyo omukulu ng'amwenkanyankanya ente actually tolina musinga naye oba anda ye abantu baganye bonna badde bamwesimbako kyogamba lubega badde tebenkanankana Museveni isima babaddewo naye nti isima democracy tulina okukkiriziganya ne democracy nti isima bojja bakugamba nti bakuwangudde kkiriza sigamba nti banaakusaliranga sayidi yo olwo babasaze bulungi bwekitagenda bulungi olwo bakubbye ako nkalabye nnyo Uganda ne FDC ekayina nnyo wewangula biba bituufu webigaana Zaini Green simanyi wakiwaganya okukwata essimu yange nnyabo madamu naye nandiyagadde onkubireko ng'oli free kati abantu balina okumanya ekintu kimu nti bwosala onoga ngenze mu kalulu beera ng'okimanyi nti ebinajja nebinaba nga bifivalinga gwe bikkirize n'ebitali sayidiyo nabyo kkiriza nti bigenze bwe bityo naye oba najja nga bagamba nti kati gwe wangudde nti awo mpiseemu nti ate olimbwa ate nedda ate otawangudde nti bakubbi kati otaba democracy kiba kyekontradictinga otabira democracy muganda wange naye kati aluuna gwe nga wenkozeseko mu video yange abantu bakolayo ebirowoozo byo ti njagala ombuulyemu wano nga tonnagivaamu olowooza 2021 gwolaba otya 2021 ekisooka kya byonna nze kyendaba kiri ekintu kimu oba wandiyagadde ki nze kyenaalyagadde kati ngenda kwogera wano endowooza yange ayagala agibayinge ate ayagadde agireke era wano tewali alina endowooza kyekikulu Uganda abantu basobola okwagala enkyukakyuka naye enkyukakyuka gye twagala enkyukakyuka ng'egenda tujja ku level we tubadde etwongere mu maaso so sikoonoona bibaddewo ate ntudde emabega kati opposition amagezi genjiwa gali amagezi gamu bweba nga bamanyi nti nno baagala okwegatta nga bagamba okwegatta bafune omuntu omu agenda okulaba nti naaliidinga aliidinga ekkubo eryo libatuusa mu nkyukakyuka isima kiri ekintu kimu abantu bave ku bintu by'okuteeba isima lwaki gwe oyagala nze ku nnamba z'endabyo ennyingi ate ngende ku nnamba ez'ebitundu already tumaze okulaba omusajja Besigye nti Besigye abadde miliyoni 3 n'ekitundu kubanga zaazirina weeziri eziwangulako ntuziraba kati goleeta omuntu tokoona meza egoleta omuntu ng'ennamba ezze zaakuteeba lwaki mba ku kino kyendaba ekiyimiriddwe n'engenda mu kyokuteeba kati nosooka oli waba akyaliwo miliyoni 3 aba akyakuli waggulu kati simba ekintu kiri ekibanking alina miliyoni 3 kitundu kati gozifiisa olwokwayagala okukusa omutima gwo abantu tebasobola kukkiriza zina esatu ekitundu zo sooka otulage zaalagawa kubanga yo omusajja agambye aziina kati ekintu kiri kimu isima abantu abagala okwegatta nga opposition bagala okwegatta ku muntu omuntu balina okwegatta kalyogo bamuyita Besigye isima tosobola kuŋŋamba mbu waliwo enjovu waliwo n'akamyu mbu waliwo ne pusi mbu nno gwogende weegatte ku kamyu ng'ate waliwo enjovu isima tobeera mwenkanya kati bana tebaagala ebintu babijjemu fitina bakole weebati isima bakole weebati babijjemu okweyagaliza kati bakole weebati balabanga tebasobola okwegatta leero ndi free ayagala invite onyiga kati kwesi batagala okuŋŋamba ndi gwe nga walaba Besigye asobola okukkiriza mbu yakwate miliyoni ze 3 ni bamemba parliament baayina ajje nabo abagatte ku gwayina 0 isima abamulalu gwayina 0 ebyo byakuteeba gwolina okujja weegatte ku Besigye bwe kibasa ekyo bakole weebati batambule bagende mu kalulu Museveni ajjeyo empapula Besigye ajjeyo nono wamu wa people power naye ajjeyo empapula bagende mu kalulu 221 anajja nga wakubiri bwebaliddamu emyaka giri egijja owookusatu yaba yegatta ku wokubiri naye kati kusaawa eno otasobola kugamba ng'omusajja ono mbu Besigye yakeere ku makya akwate amaanyi ge structures azireete kuggwa atayinaawo kizibu kyabwenkanya isima tekisoboka ekyo tekiriiyo ate kati njagala okubuulira nze kankubuulira amazima isima nze njagala nnyo enkyukakyuka actually to be honest with you naye nga noono omuzeeyi bw'aba awummula nze sirina kyemuvunaana
Wango muzeyo yajja Uganda tiri atawamanyi kujja nga tuli mwenkanya nti Uganda ey'emyaka egiyise ne bwokwata akafaananyi n'okasika eyaleero esinga ey'emyaka egiyise kaka tukozesa ekifaananyi ky'amayinja tulete ekifaananyi ky'amayinja kikulaga Uganda mpozi n'ekintu ekirala kyendabye isima ekisinga tutawaanya teri kintu kitawaanyiza Uganda nga okubeera nga mwafuna ekintu kimutaali weeringi ogamba isima twajja ntufuna emirembe isima tukizoba tugaane kaniza kanko ekyokulabirako oba oyagala oba toyagala emirembe Uganda gyeyina isima nsi ki njagala ombuuli amazima gyotamba n'ogenda mu America oba n'osinza gy'osinzidde n'otuza okikola bannamawulire n'ovuma president n'omuwemula n'ovuma famire ye n'ovuma ensi yo n'ovuma eggwanga n'ovuma buli n'okola buli byonna by'oyagala n'oddayo eka ne bakowero kamwe nene eyimiridde n'odda n'emagere n'ozaala abaana isima nsi ki ewakagame tosala isima tuliwa ne Denmark njagala essaawa eno otambule ngende mu America oba gwe gamba omudeeni wano yenna agende Uganda ayite TV zonna CNN avume Denmark avume prime minister avumire kuba minister ensaji vume amalata ambulako mayiwa isima tebiriyo era nze nimala nsinkana omusajja oyo omuzeeyo kankuuli isima sobi nene okola zi Uganda bagiwaddemu isima democracy ali Uganda niwe ne Bulaya taliyo nze nkubulya isima wano ne bamala bakugamba nti ogenda kwekalakaasa poliisi nekugamba nti tolina kuyitira mu kibuga olina kuyitira outside ojogezeeko oyitiriwo layo kyebakukola n'abasanga omupoliisi nabadde ku Charles de Gaulle airport e Paris wallahi France bayina police ya Kambola ku airport bayine mundu wekola ensobi wali Stockholm waliwo ku machalumu omusajja yajja nga seeko banange yansobera tuli awo mu train ku machangu manyi speed shekala agamba Allahu akbar gaine ekirevu wallahi ndi musiramu naye nakyuka nti bakwata seeka ne bamugunda wansiga balowooza aleese ki bom nenange nze nyini we nalina gamba seeka kyali kimwogeza wallahi obusiraamu ne babuteeka ku bunge Kaluna simanyi banyisa kikunyonnyola naye seeka baamukaba just yagamba Allahu akbar nga alina ekirevu kinene omwaka oguwedde kankunyumizeyo akaboozi omwaka oguwedde naliko e Rwanda mpeza ku pedi yange naye nali e Rwanda nasanga ekintu Rwanda kinali simanyi Abanyarwanda baŋŋamba nababuuza embeera eriwo ne baŋŋamba tulina obuzibu wano wabulabyeko nti nedda ffe bwolabira wano tetukyanywa sukaali tetukyalina mmere enjala etuluma obunga tetulina ebintu bye baalyanga isima nga biva Uganda Kagame boda yaziggala naye omunala naabakubuulya agamwana gwenkubulire tetukyanywa sukaali mukama nga muli aba babiri mwekka ne mugamba lwaki oyogera otya naŋŋamba ffe bono tetwogera enjala ne bwekutta Japan Korea ofa toyogedde oyo ye Kagame nate nekikwewuunyisa kinatiire ero nayisima nti bannalwanda abali e Rwanda n'abali muno mu Europe baagala nnyo Museveni okusinga Kagame anti oli Kagame ne Denmark akukima era baŋŋamba Las Vegas yaffe omusajja ajonoona katusenga Museveni anaatugobayo tugenda kukola ki Uganda ye Las Vegas Kagame omusajja atonoona nze nkubulidde kyogamba Rwanda talina babuloga wano mu Bulaaya waliwo buloga we Rwanda osobola byogera nti ali ku internet osobola byogera Kagame nti akukima ate wane omwogera kuno toli we Rwanda akukima sibula abantu aluna ekyo muganda wange nyina akabuuzo kenjagala okubuuza nga sinnagenda bano abantu abagamba tokola zino ze 5 star ozijjamu otya aluna abantu njagala mpise muganda wange sigenda kukulimba nzi embeera ate kati navudde mu ndala walala kati ndi wano Denmark nazza kulaba nambakama bange benina genga olabye ekifo kino si kyoyinza okulowooza nti ngeera nze abantu mbagamba dugudu nze nkola ebintu bingi nnyo ebyenjawulo abantu just baagala kweteekawo nti ayogerere isima naye nga abo bonna abayogera ebyo
yoli omutima gwe nga gwasigala wali isimo oli gwamanye kati ono amweraliikiriza ayagala kikkiriza naye nga tayagala kikkiriza buki bulungi because bano bavubuka be balaba balina obba mbina ebintu naye instead balaba ono muzeeyi yakola ki inkyabiri muwenva wano wendi Aruna okuva ku Lwokuna ndi mu Sheraton zawedde agenda kujja kundaba kungenda bali mu Sheraton hotel ennaku esi musajja gwo ntiisizza nnyo nze ebbanga limaze wano mu Denmark ono siyingiranga ogondeeseewo Aruna akwagala nnyo gondeeseewo oliwepita kola ibutojja ne Aruna jangira wena ntusa ne Aruna nokukubira ku ssimu naye bale ko opinion nkwagala nnyo bayi naye bino ebitegere gy'obikolamu oyina otuwaka kodyo Aruna simanyiganyi wala nze bankubira nze nfuna information from great people abantu abali important era abantu mbajjukiza everyday nze siri celebrity nze siri famous nze siri popular nze ndi important why gwe n'omuntu gw'oli awo gw'otendereza Aruna ng'omutya adde ebbali ate nankubira essimu nze senga sibyama Aruna nenkugamba nti ono abantu gwe batya nzi nenkulaga engeri gyantwa nduze ku reception omukyala naŋŋamba mugambe nti ngenda kulaba isimu naŋŋamba isimu gwogenda okulaba olina appointment naye balowooza olimba naŋŋamba olina okuba ne kaadi okutuusa waali era tobakunkima sibagenda wansi awo babadde balina kugamba onootusonyiwa ddayo gyokola ki gyova naye gwe ekikwewuunyisa ffe tubeera wayo ne Denmark naye lwambadde sijjangawo ya nange era bifa binnyo byengenzeemu mbayo nezi conferences nga bazisasudde bantu babitiibwa nga bameetinga naye nga njogera ku Uganda njogera ebintu abantu balaba nga byebyo nekugamba kino tekijja kusoboka eyo revolution yakona why toyinza kujja mu revolution ne weeronda nti yegogikulira Museveni antiru ng'aleruwero nga bakayiira weebali Moses Ali wali bayitongwa nga Museveni amanyi tie nina abange Moses Ali alina abaki kayiira alina ababe wabula we muhitinga town olwo batandika okubanga forces zino okukola ki okwegata because mu revolution muba mwenna mu aimingira ki mataala ga town kyovula mu lutalo lwa Africa city teziba affected olutalo luba mu byalo by the time you approach the city muba temuyinza kutta abantu muba mulina to protecting abaki kyovula mu lutalo lwa 86 abanyanya abasirikale bagenda oyingira mu Kampala ng'ate abasirikale abavudde mu sikole bagamba mudeeno muveeyo kuba olina okukumakuma baki abantu now Museveni ngaona kanene eminga nti yagenda okukola ki wabula kati awo political games nezitandika ziba mu protocol abagenda okubakinga influence joina sente zoyinawo amanyi gemuyina ne territory kati balina bagamba according to balance fe tuyina kino ne bagamba kati n'oyogera ne bali Museveni yayogera ne Moses Ali kyovula banga asigala deputy ki prime minister because is a power block mu western ki Nairo bw'omugjawo aba western Nairo nga baga bayinza okuddayo ne bakola ki Labour group kyovula banti Africa politics muzibu nnyo nti tebamalaga mugaba otegera Aruna waliwo ebintu bingi nnyo byolina okukola balonda prime minister nga mukatuliki nga musoga Eastern region esobola okuba ki kam ne balonda sekandi nga gwolaba mukadde nnyo naye Muganda mukatuliki okiwulira ali presentinga Greater ki Masaka ne bajja ne bagamba nti kati olanya okadaga agenda kuba speaker olanya abere deputy babalansinga regions not because kadaga n'olanya bakola ki bebasinga kati wano Museveni power mu Africa watambula kubanga tulina tribes ki nyingi olina okuba sensitive ku kikyogenda okukola ki okulonda olaba ne Buganda kingdom eyo gyolaba it is in line inti kabaka abamu katoliki oyo Mayiga n'abamu protestant kati addako era kyovulaba nti kabaka ono kabaka owebweru Mayiga wabeera mu katoliki speaker abamu ki Musiramu oyino balancing regions above everything cause tamoyiro eyinza okuva kantu kaki katono nekulemesa kyoyagala this is when ensi bwemera stabilizinga nga yava mu tamoyiro nga Uganda kibeerera kizibu nnyo omuntu okumalaga kukwasa mu Zimbabwe Mugabe abafuze n'abafuga ne beekyawa
bagamba okuwa gundi Shangalai no bagamba bamunangagwa kuba abantu balaba nti colonial events zino kugenda n'ababaddeyo with what with the time ekyokubiri kye batategeera Museveni teyalwa mu nsiko kati abajjasa abava mu nsiko bato bamugisha muntu Bebesigye bali just 63 mu politics muntu aba akyali okiwulira mugisha muntu akyali so the war heroes abaliwo bakabafana kyono kebagamba nti tebaliyo mu nsiko naye batusaba ranka nakaisimana ekirala olwako nkenjagala ontangazeemu people power eringeeraga nti singa ebizze mu buyinza eyagala kujjawo ligase ya Museveni yonna ejikube ku ttaka anti kyekyo kyegambye ligase y'emyaka 3 takitino kubeera ekyangu okujja n'ogijjawo myaka 5 nga wabagamba tekisoboka kubanga lwaki nkuwa example ku Libya nti Libya bajjawani Gaddafi naye yali abafuzi emyaka 4 kati emyaka 4 ze generation yezi inya kakati bwe bamujjawo Libya tetereera batuula ku mmeeza babuuza kiki ekiyinza otereeza ki embeera bakitegera nti olina okutamutabani wa Gaddafi kubanga alina generation nnya zaali presentinga olowooza lwaki omuntu wajja wano mu Europe n'obagamba oli king mu nsi yo naye ng'okulira justice buno obwaba Nigeria mbu king weegundi obutegeere byabooga bakirespectinga why olina abantu abakukkirizaamu mu ngeri ndala okitegera ya culture eyinza okuvaako obuki obuzibu bunene kyobola Museveni traditions azikwata ki mpola religion n'agenda n'ameeting aba pastors you must have a sense ku kintu kyonna mu country nga Uganda kubanga any slight mistake mukola ki mugenda ne kati bana people power tebali best tebalina religion tebali careful ku culture tebali careful ku religions tebali careful ku ba elderries kyokka nga beerabira buli muntu ate alina omuntu omukulu kati aluna gwe ne woba muto toyinza ate kukkiriza bayiseemu bazaddebo kiki maaso kubayitiza wakali kati wazzeewo nnyo internet abantu ne baba broad nti omwana atuula ku kamera naavuma omuntu nga Besigye ebigambo ne bamuwuliriza ne bawaga n'alowooza b'amaanyi gw'olowooza lwaki bali basirika because okusirika kumala biki kumala bingi Besigye abo be basajja balina decorum Kenzo yagambye omuntu asinga omu ku balina empisa ku bye bamuyisaamu Besigye tadda muntu asigala focused wano kyenkugamba nti ng'ojjawo Museveni abantu balaba kale era Besigye minzaani ekola ki ejaawo naye toyinza gamba nti okwate kiro y'amayinja ate ogipime ne kiro y'enswa people power kiro y'enswa okiwulira naye balina akantu nti we are 75 below ne beerabira nti kweyo 75 below Museveni alinako generation ya myaka 3 egamba ekintu ekyo sima engeri gyogezaako kipulezidenti ng'olinga agamba nti osobola okuba n'abaana nga balinga 10 naye abaana abo 10 bw'obeeramu n'abaana 3 nga be basinga obukambwe n'okuvuma bayinza okusirisa bano bonna naye ate mu kiseera ekimu ate mbajja bejjusa golaba ati bantu bangi nnyo katunuli Apollos bambi alina abaana Apollos bambi bawala bali London bakola basomesa olowooza lwaki bwatuuka okukola wiiru bagamba wiiru ebe ya mukama omuzadde akulaba n'amanya ono omwana wange ono ayinza obutaleetera baana bange mirembe nga nvudde mu ki kyova olaba nti aluno oyinza okwekanga ng'oli bweru n'okola n'ozimba Uganda haji n'ava mu nsi ne bagamba nti Musa yaasise ninga Musa ali mu pifo lwaki omuzadde alaba bantu bangi bagezi ayinza oteeka emaali ye n'agamba kati mukwano gwange bamuta Kasumba tata we yamugamba nze alitwala ebyo omwana wange asembayo obuto yalitwala ebyoki ebyobusika nga babazadde bana Kasumba n'asanyukanga kubanga yalinga waki omuto yali atuuka mu 6 tata we n'azaalayo abaana abalala abatuuka mu life nakati alinayo abato kati goza tata yali ategeeza ki yali amulaga nti va ku bintu byange
okitegeera naye boogera mu parables abazadde batulaba luno omanya abaana bo omanya naffe ffenna tuli humans omanya nti omwana wange ono omwagala nnyo naddala abakyala waliwo abakyala bangi nnyo aluna ng'ayinza okufunira olubuto e Brazil okitegeera omwana we n'amwagala nnyo gwe yafunire wa e Brazil ayinza ozaala nga yali mu buzibu nnyo okitegeera yali afudde nga neyo kozi yakola ki yakwagala nnyo mwana we ng'ate oli acelebrating okuba olubuto yalufunira Las Vegas olaba nti mwenna mwagala naye kusinzira ku different what conditions nti ono ayagala nnyo omwana yali amusse muleeba naye ate n'ono ayagala nnyo omwana olubuto yalufunira Las Vegas oyinza okuba oyagala nnyo omwami nti namulaba nekinzigira nti alibawanga ate najja n'akuwasa nga bewasooka bonna bakola ki baagaana ate newaba wayagala omwami nti si mugagga naye bambi yampuliriza okwo kwonna kwagala okitegedde so wano olina okubeera ng'oli focused naddala ng'ebintu byogenda okubeera okolesa birimu politics wano abaana mbasomesezza beera mukkakkamu tovoola bantu especially mu field gyotakola ki gyotamanyi kino kibaawo nnyo ne Bulaaya omuvubuka ajja ow'omuwala atuuse ebweru aluuna Katonda amuyambye mu myezi 5 afunye ki empapula n'alowooza abamala emyaka 4 baali basiru yenjogera abo baalwawo naye nga conditions zo ndala okufuna empapula mu speed si ye garanti nti ogenda kuba bulungi wa ebweru naye kati najja n'agamba twajja twakajja tuguze emmotoka bantu bagula dde emmotoka enjogera esudde nnyo eno generation aluuna temuyina nsonyi odda ku muntu asobola n'okuzaala n'omubuulira ebigambo ate noweetwala nti oli waaki w'amaanyi ne bakuwaga nno banno nze nkigamba nti you celebrate a lot of ignorance ne nonsense mu guno omulembe naye simanyi omulembe guno abantu anenge gye balabamu ebintu zenewunya isima kati mabegakaawo ina kulaivu kwenabadde sina okuyingiza mu kino nempulya abantu nga boogera ku bintu by'emikisa simanya favor simanya biki simanyi engeri abantu gye bategeeramu bintu by'omuyisima omuntu agenda n'akugamba nti gundi alina favor n'omubuuza favor kyeki ye omuntu favor agipimira ku ye kyayagala nti wemba njagala yisima nga mukwano gwange olwo yisima alina favor aluna gwesaagala ye tayina favor bwoba tomanyi muntu aluna favor yandibadde etya nze favor ndowooza yisima yisima ze wemba sikumanyi nga naawe tomanyi nze kasitanzija nenkulaba nga yisima ebintu byonna bye neegomba okubeera mu bulamu bwange nga gwobirina nze manya tolina favor okunsinga kuba eti kakati bwemba nga nze nkusinga favor lwaki sibirina waliwo abatabirina naye mbu naye nga balina favor nti kati ogende wa Mayweather gwomugambe Mayweather nti Mayweather talina mukisa naye gwaluna nti olina omukisa kubanga otambudde n'omutuukako kyokka nga ate o Mayweather obeera nakushoze bw'obeera nga ogwomusinga favor lwaki tuge tulabe gw'isima obanga gwomusinga abantu nabadde ku shemu yisima nagenze n'enseka omukazi yayimiridde n'agamba gundi talina favor gundi talina favor naye abantu bagamba talina favor obulamu bwe balimu abulota mukama anaaba tamuyambye ayinza n'okufa nga tabutuuseemu yisima kankulya ekintu kimu mu nsi muno omuntu bw'akeeranga n'akuleka olina okusaba ennyo Katonda ate okola ennyo yisima omuntu ayinza okukulembera nga gwe ekikuluma yisima talina favor kubanga yandeka nejjukira yisima ono aba akimanyi nyina ebintu bingi nnyo nyina favor nyina ebintu byenina nga abantu babyetaaga naye tebannabifuna kati bano abantu abatakwagala basanyuka nnyo ngaebintu ebikuvuddeko kati tewaliwo omuntu musiru yisima nkusanze saawe eno olibano 5 star gwe kyoyagala okugamba nti tokimanyi nti wali abantu abalina ennugu olwokuba oli wano kati golooza kakati golooza yisima nti gwe ogenda kukkiriza okome wano oli anaaba agamba okujja okutola yisima mu 5 star muwoli nga gononya 7 star ensi bwetyo bweri yisima abantu favor tomanyi nange sikumanyi bw'osanga ng'omuntu tomanyi nange sikumanyi
favor ko ino kugirabira nti Aruna ina favor oba Isima ina simple Isima jidde mu motoka ki Isima jidde mu Range Rover nze ndi mu 10 ina favor gotoyina tunyumize ebyo Aruna waliyo ne favor ya Katonda ngoyinza bo ina ya mikwano nga waliwo ata ine yaki nandi Isima ya Katonda let me tell you waliwo mukwano wange omuntu oyinza omugamba ku bya favor omuntu abamu favor bazipimira ku levels amaanyi for instance omuntu ensi namba federal state ekutte muwadde contract nti agenda bana abakozi ate gomugandi talina favor ate munsi mulinze empapula ate kakati kugamba tivudde kugamba nti ngenda abantu n'enseka federal state number ekutte contract egimuwadde igwe ononya bunonya yakukozesa ne yagano okukosa n'ekikuluma okutanga omunafu yakuma mulimo kati yesebo ye omukozesa federal state gwe wadde byayagala mu trustinga yita ina favor mbugoyina Uganda nizi mboka muntu banake n'eki kinse ina favor ya internet kiki ekiri mu nsi Isima omuntu obulamu bwalimu obuloota sina kindi mukama abata kuyambye ulira abantu bambala labels Aruna bwotuukanga ng'oyagala nnyo Louis Vuitton Dolce and Gabbana zino Burberry zyali design ezo ng'okyagala nnyo nkulaba era zi Louis Vuitton ate omuntu naggamba nti bwemba mpeza emyaka Louis Vuitton bampeereze ki ekadi nti thank you happy birthday our royal client go boy ina favor atechewunyisa n'atagitekana ku net naye ono lwayiseeyo ate Isima kankula ekintu kimu mu nsi muno teri kintu kino kuleta buzibu mu nsi ng'abantu kwefuula kye batali Isima mu nsi muno bw'obeeranga w'amazima n'ofuuka ow'amazima eri obulamu bwo Allah akola ebintu bingi naye Isima teriwo ekintu kinze kubonyabonya abantu abo bonna boolaba bali ku bantu ekyo baluma kintu eki obeera n'omuntu Isima nga mwenna munoonya ekintu eki munoonya giraasi eno nga mwenna mugoba giraasi eno kati obuzibu bwe buva yegwe Isima okusooka ogifuna nga abanna abakulembera gati bannagifuna nga banyiiga waliwo n'omuntu ayinza okugamba nti nno mugundi ayina ssente naye talina mpisa okufuna ssente bakiyita money discipline keeping money is you must have discipline already okubanga olina ssente omwaka guno Aruna n'ogujja bagiyita financial discipline kati osituka otya ate n'ogamba nti gundi alina ssente naye talina mpisa kasi talina empisa za ssente empisa bazipimira ku ki gugolowooza mutalina mpisa waliwo amulaba n'agamba ono ye Katonda wange gugolowooza oyinza okugenda n'ogamba nti Isima talina mpisa naye nga waliwo abalowooza nti Isima yasinga empisa kati gwe olina okwogera gwe nga gwe ne kaguruupu ko manyi kati abantu bano ab'emitima emibi abagoba ebintu byalemye okufuna bakola bwe bati agala kwasaagala Isima n'abanneetoolodde bonna mikwano gyange katumukube n'abakolamu kampeyini ne bajja ku Facebook abantu mbabuulira waliyo kampeyini ng'ozivangako nga biveeko eyo time bikole ki biveeko nze nkubuulira nze nkola emirimu gy'omukyalo oyo era bino byondabamu Aruna nze waliwo ebintu bye banzijjako ekisooka Isima simanyi tiketi weegulwa ey'ennyonyi simanyi hoteri weesasulwa wabula wemba ngenda okukola emirimu gyonna bwentyo bwe nina okukola ki era wandabe bwe nabadde kati ngenda ate bwentyo we ngenda kubanze wemba nakukolera emirimu olina providing eyo byenkola ki amanga byenjagala ye comfort kuba nange nabyegombanga okitegeera kati ye comfort nti ntuse Denmark sigenda kutawaanya Aruna okitegeera awakali nesibasonga ne mugabe Aruna ndi wano ate mazojjiko ngamba ye madam mazojjiko nawe bonna aboogere ebyo byonna kyenjagala obategeeza kiri kimu nze nga Isima mbabuulira nti eyo background noise fe tuconcentrating ate eno kati manzi kankubuulira nze omukyalo oyo dijoti zaabwe disimumanyi manyi kimu mukwano gwo naye kati kankubuulira ekintu kimu mu nsi mwe oli wookera n'oleka abantu ebyo byonna byonna birinde omukyala si mukyala mubi nedda ssebo kubanga Isima kankubuulire
omuntu okubeera omubi n'omulungi bamupimira kuki zaawedde okusinza ku byendaba ne byempulira alina abantu abasobola okuyimirirawo ne bagamba nze ndiriko mu kkoma nanzija mu kkoma ndaba alina abaana baweerera isima okweroweereza omwana w'omuntu ettaamu gotalabangako people power yakeerayo ne bakola emiranga abaana basomera miliyoni 5 mu St Lawrence buli ttaamu miliyoni 5 basoma busomi yasasula busasuzi naye talabanga ku baana wabula kyamanyi nti abaana abo mama waabwe baali bamuyita zaawedde kyekyokka ekimuconnectinga naye abagendayo ne bakuba emiyanga ne batwalayo bukofiira bo bagamba osobola okuddayo omanyi abaana bwe babeerawo omanyi bwe basoma omanyi bwe balya tewali nogo byalimba nze mbadde wano nga mbiraba ku abantu abatayagala mukyalo oyo be bantu abeegomba obulamu bwe isimu omanyi kankuli ekintu kimu osobola okwegomba obulamu bw'omuntu nogamba kati obulamu bw'omuntu ono oba nnemye okubeera kyali kamukwane nabwakuma omukisa ogumukwana abantu banyiiga abantu banyiiza olunyiiga isima omuntu ng'akwegomba okubeera mu bulamu bw'olimu n'atabufuna gaza n'okubeera mukwano gwe waliwo yagamba isima mbu awa abantu essente ate n'alaga ki nti ebyama ne muganda wange Sudiru abadde abeera mu Miss Uganda mu maaso nga yamutegeka back then wava munnaaba wano abagagga baba wano nga Sudiru anywa siga oyagala kuŋŋamba nti bonna bawulira bulungi nga Sudiru anywa siga gwe owulira nga toyagala kola ki why abantu mbannyonnyodde nti gwe ekyama kyolaba nti kyama si kyama kye no kati yo kuwa $3 nanga isimu muwadde $3 nga mmanyiira si kyama ye kyayita ng'ekyama be bali abakozi b'olusanva abali ku contract ye nga tebalina bwe bamulopye ebisigadde nonsense olwo olugero olugamba mbu waweesa omukono guno tegulina kumanya ebyo bintu byabaava abatagaba abatalina kyali agabye niyisima buzibu ki nze okukera kumaca nompa enkofiira ezo nongamba nti gwe wagimpadde what's wrong with it obuzibu bwe buva kuga nti wagimpadde nga tiwagimpadde oba gwe kubanza ogikuwa gwe noddeyo ne weerimbalimba nti wagigula naye bw'oŋŋamba nti sima wampa enkofiira eno nga ddala wagimpa buzibu ki buzibu ki abantu monsesanyuze nowa omuntu ekintu ate kakati isima bwe nkuwa ssente nga zakujjanjaba mu ddwaliro olwokuba nti ŋŋamba isima mujjanjabi ogaana kuwona ebyo bintu byabaavu abaavu bajje mu bantu entondo bannange tera waliwo yagambye mbaoli yagambye mbaoli ne wajja ne Range Rover nze zigira ku boodi era nze gwe bawa attention bani banno bayinza okukuwa attention of course naye oli bayagala bamuwa attention bye bamuwa omuntu bannange tegeera nnyo okuvugira muleeniyo vugira muleeniyo tojja kukoona naye abantu mujja kukoona omuntu ajja n'akugamba nti anti omanyi feva isima omuntu asobola okujja n'akulaba ng'olina byokola ne babyewo ne bakulaba naye nga just oli awo fane nga baseka busesi kati gwe n'onyumirwa nnyo nnyo olwokuba abantu bakulabye naye ng'oli awo baseka busesi balaba kintuntu balaba kiteegasa balaba ki bawulira obusuubuzi kati abantu kati waliwo yaŋŋambye nti zaawedde ajja ayagala nnyo obutaala ajja mu pate Stockholm ne mugazi zaawedde tanajjako Stockholm kugenda mu pate ajja tukole bizinesi zaffe bwe tumala tugendeko wa mu pate y'Abannayuganda ne balowooza nti kati yayagala nnyo pate oli ewakaawe pate eviridde bw'aba ayagala pate kati bannaye Bannayuganda mukyafiirwa ebintu bingi nga muzeeyo ono gwe babiwa nze ndi mukakka ndi God fearing ndi hambo kyobalaba bonna abeetadde ku mukyalo mujja vaawo nzijawo omwomu genda gogenda kulanga oli avuddewo nze strategist ambuuza oyo tumukolere kinenga takutawaanya isimona addansa basente tomuwa muleke tulabe ekinaabaawo ne buziba nga tewali kibaddewo
omulimu gwange si kugamba nti agabe ssente ate abalala abalijja balifuna ki bwe kiri amma Aruna nkwagadde nnyo muganda wange webale nnyo ebigambo ebyo abantu babiwulidde bibadde by'amaanyi nnyo nga mmaliriza oyo abadde muganda wange Aruna era mwagadde nnyo okubanga abaddewo nenjagala obajju naye wali kumpitako wano okubuuza ku bantu amina tukyagenda mingi tugenda nnyo wansi eri massage muganda wange nze nkulinze kale yes oyabadde muganda wange Aruna bampita all access at ismamuwulire tunyumizaamu nabagambye abagala onyumamu nange leero musindike invite temusindise lunaku lubadde lunnyo naye nga sitiro topiki yange ebadde ku kintu bakita misguided energy toteeka nnyo energy yo ku kintu kyotagenda funamu look clearly weebuuze ebibuuzo nebiba biri hard tonyooma wuliriza kiriza nti ebintu ebito webiri nkugambye otunatukya 2021 nga mwaggwawo nabasuubiza muyina okuba nga newoba tonjagala newoba onyiigira oyina okkiriza nti kamuzeeyi kali consistent nayogera okuva day 1 nga nina ensonga zange nembagamba quick reaction negative vibe lack of funds mistrust bino byonna combine people power tayinza kweyongerayo why waliwo a lot of quick reaction omuntu atula butuuzi n'owenaalemu yalidde lererere ne mumuvuma kumbe ng'ate mwetaaga okukwana abantu okiwulira ne mulemesa abajasi bamukola emirimu gyabwe omuntu alina meetinga opponent we ne temukkiriza omuntu wamwe meeting opponent oyo nga mumuvuma yalidde muyina abaladikozi ku intaneti nga tebaasoma wabula nga bakalubukalu kutunula mu kamera n'akwata ensonga n'ayogera entu nga just alimba talina proof propaganda gwataddewo yekka muwulira bino ebintu mujja bijjukira nze nkimanyi nze ali ku winning side nabalabula okuva day 1 ningamba ekyo tekigenda kukola I've been calling upon you ng'oli South Africa ekifo ky'okwonoona essente ne mukola zibbulu Green Party tukole revolution empya tusonde sente nga bali South Africa randi 5 mwekolemu omulimu n'obubiina musonde sente ddala ng'oyagala change osobola ojjagala mu ngeri egi ng'osobola okwerumya Museveni beerumya mu 8 Babesije beerumya kyovula bayombera kye balwanira teri muntu ali kuwa kyotakoleredde bw'owulira ng'oyagala change countries like Japan babajjangako omusolo ate ne bakwata ne kuzaabwe okuzimba ensi yaabwe w'owulira nti muli ba revolutionists nga mugamba mutandiko sonde sente mu country gy'olimu oba oli Saudi Arabia oba oli Oman oli Qatar oli Yemen oli Saudi Arabia oli America oli Gwanzu onna musite mwoli kola omulimu owengayo $5 oba diramu 5 oba euro 5 gojja okuba ali ku struggle y'okwambala obukofiira n'otula mu motoka struggle y'okutula mu apartment struggle y'okujjawo n'oyogera teyina gyeyinza kulaga eyo struggle yakona owulira eyo struggle yakona tewakulimba omuntu yenna nti osobola okwogera ku internet n'omovinga factors on the ground you can't bagenze mu ghetto babajjeeko bannammwe bagenda kuddako abali ku internet bagenda kugenda ku baganda bamwe by the time akalulwe kajja nga tewaliwo opponent njagala obajjukiza abajegefu DC Kano Kiza Besigye ajja kwesimbawo byo opponent gwe tulina ow'amaanyi Besigye yalina message Besigye yayogera ebintu to convince people chovola nga government emustopinga mwaba people power amagezi gemba wagaligamu mwino backing up Besigye oba FDC why FDC ina structure FDC ina structures mwete mwina structures mulinga water hythini muli kunguru ovula kuyomba kunji omuntu owakalulu akamu abavaako muyomba nnyo kati muvumye Kenzo olunaku lwonna naye nga Kenzo abadde nammwe ayina akalulu aka osanga musajja watu yakozeemu naka mistake naye enzivu olagye mumuvodde mpulidde ennaku mwagamba wano Seeka Muzaata yakola bubi nnyo wabula baanamu okumanya muli bankwe ebigambo Seeka Muzaata bye mwali mumugamba nti nno yayogera bibi nnyo Kenzo olwavudde ku interview bye mwatandise okukozesa byennyini now I'm asking should Seeka Muzaata apologize or not
or should you apologize to Seka Muzata? Mututte obukyere enjala ebaluma ekifo ky'okulya emmere mugenze mugiyiyeyiye miskini Allah akulaba ensi gy'ogamba mbwebonaabona ate ositula omukyere emmere ogenda ogiyiwa Allah akulaba mu nsi gy'ogamba nti mulimu ebutabanguko mulimu abaana nga tebalina kyakulya ate ne mwesitula ne mugula emmere simply because of one word ne mugenda ne mugiyiwa mwe temuyinza fuga temuyina gwe muyinza kufuga temuyina ssente ate muyina mistrust among yourselves temukkiririza mbalala mukola ebintu nga biri static tebiri dynamic muyina okukkiriza okuba inclusive muyina okukola ebintu nga bikwata abantu ku mitima muyina okuba muyina alternative ku education ku security ku investment ku revenue authority ku bureau of statistics ku nira ku ndaga byonna nga muyina written explainable nga musobola okugenda mu byalo ne mugamba abantu bannange enguudo Museveni yasangawo 6 kilometers mu 87 yakakola enguudo emitwalo 18 kilomita emitwalo 18 naye according to the period okuva 86 mpaka kati ezo kilomita era still tulaba abantu nofenga aba people power tugenda kukola enguudo mu myaka 2 kilometers emitwalo 19 abantu baga mugenda zikola mutya tugenda sala ku kino tusale ku kino tufune obuyambi mu kino okiwulira mbagala nnyo mwenna abandabye olwaliro nsinzidde wano Denmark mbadde ndaka emirimu gyange emitongole gye nziza okukwasaganya egy'abakama bange nga sinayedinga mu Stockholm back nensalawo mbabuuzeeko ku hotspot mugoberere nnyo omukutu gwa hotspot mukutu gwa kabi tubatuusaako ebintu ebyakabi ntumiddeko nnyo ku Rashid akolagana wansi n'okukwasaganya ensonga zonna nolaba nti tubeerako all the time atusindika message all over the world nentumira okujjukiza wenna nti jjukira nti 2021 londo omubaka ayina ensa asobola oyimirira ku parliament n'adibetinga asobola okukola ekyo kyennyini kyowulira nti kikurepresentinga si just kulonda byasanyu tosanyuukirira nnyo njagala okujjukiza wenna ndaba nti together tusobola okufuna ekintu kya kabiri tusobola kifunamu peace nga Kenzo wagambye mwebale nnyo kumpuliriza mwebalire ddala yes mbagala nnyo njagala mpumulemu ngenda mmala nkomewo banneetaagamuko katono genda oluvannyuma ngenda kudda tweyongere maaso ala abankuumire njagala obbagamba nti tujja kweyongera okuba nga tukkaanya ensonga zino emu n'endala mwebale nnyo bye mukoze vuga bulungi ng'ogenda eka don't drink and drive weewummuza emmotoka tambuza means endala genda osanyuke ne banno ate obe ng'otuuka bulungi safely mwambale elements abali ku booda mutuuke bulungi communicate ng'ovudde awaka banno bamanye wooli kijja kutuyamba nnyo tusobole okuba nga omuntu oba olina ekizibu ekikutuse kuba sobola okukwa identifyinga tokitwala mu bubi omuntu okubuuza olagawa kino kiyamba buyambi gwe okuba ng'osobola osustaininga oba okumanya ensi erimu ebintu bingi nnyo bw'otayogera gy'olaze oteeka banno ku bunkenke abalina abaana abato temumala gabalekaaleka minding abaana bo be bazannya nabo omwana we ebintu byabeeramu nga muto biditamininga nnyo ebintu by'anaakola tomuleka kugenda otyo n'obeera ku Binigeria n'obeera ku ziraivu n'omwana n'omwerabira mbagala nnyo mwenna abandabyo today tubagenda kuba tuddamu kuba banneetaaga muninga tukyalina okwogera